Mu program Zimba yolunaku olwaleero omulangira mbitaddemu engatto okulabika nti nkutuusaako enfaanana n'endabika ey'eddiiro. Ndaba bwendi otuuka otya ku ssa lino, otuuka otya okubanga naawe wuwo, osobola okweyagaliramu nga wano wafaananye wange. Ndina omukugu era kafulu mu kuteekateeka ennyumba weeziti, mu kuteekateeka eddiiro nga lino. Fiona Muga, nsanyusa okulaba. Nange nsanyusa okulaba. Bitambula bitya? Bulungi nnyo, eddagalo liritya. Gana bitambula bulungi. Omuntu atulaba olwaleero, we tukusanze tulaba wanyiriro kamala, walibe biti. Naye kye nkakasa nti nga tetunatuuka eno, waliwo gye mutandikira. Omuntu alowooze ddi ku nfaanana y'eddiiro lye bw'aba anaazimba ennyumba oba ng'anaagula ennyumba? Kisinziira. Ogenda kuzimba nnyumba yiyo, ogenda kugula condominium nga zino ezaffe ng'ewedde. Kati bw'oba ogenda kuzimba ennyumba nga yiyo nga ggwe, otandikira ku architecture design, otuula ne architecture wo, architect wo bulungi. Omuganda wano gy'ayita pulaani y'ennyumba? Y'ennyumba. Nga bakyakuba bukubi pulaani? Ng'agenda kuba bulungi pulaani. Kati architect omulungi omutengeke obulungi, atandikira ku design, asooka n'ajja n'asoma omusana gutandikira wa, gugwera wa mu kitundu, empewo etambula etya mu kitundu, n'alyoka kuwa design ennungi kusinziira. Ayina okusooka okutuuka w'ogenda ozimba ennyumba eyo? Yes. Alyoka ateeketeeka ennyumba eyo bw'eneefaanana? Yes. Otyo? Oyo aba architect omulungi agenda okukolera pulaani y'ennyumba nga bw'ogyagala. Ne muteesa, musooka n'omugamba, njagala ennyumba yange ng'efaanana w'ebiti, ya bisenge w'ebiti, njagalayo muteereyo kakagadeni oba njagala nga ka double height ceiling we kati. N'omugamba n'akukolera pulaani, asooka kubiraba nga tannaba kuzimba. Naye kati bw'ojja ku nga zino ezaffe eza condominium, waliwo types bbiri. Oyinza okugula off plan nga tukyazimba nga kati nga wozze ku site yaffe, construction site. Oba n'ojja nga tumaliriza okuzimba fena bitumu kiwedde n'ogula ng'ewedde. Awo mani nagendera mu pulaani yamwe? Pulaani yaffe. Naye pulaani yaffe era ebeera eyamba nga gwe omuntu wa wansi wa bulijjo. Kubanga kati nga eno project yaffe ya aesthetic developers. Twatandika ne research, twagendanga mu bantu ba bulijjo nga tubabuuza, oyina bizibu ki? Katutandike naawe, bizibu ki by'osanga ewaka ewuwo? Wange nti ofaanana bw'oti, kati bwe buzibu bw'ensinga okufuna obwo. Naye musooka ne mukola okunoonyereza. Okunoonyereza ebizibu abantu bwe mugenda okuzimbira, biki ebisinga obatawaanya? Yes. Kati ne mukola plan ng'esinziira ku bizibu ebyo? Ku bizibu by'abantu ne tubi rectifyinga mu projects zaffe. Wow. Kati omuntu yandibuuzizza lwaki enfaanana y'eddiiro lyange nandibirowoozezaako nga nkyakuba pulaani? Osobola okukiro lwaki olina okirowoozaako ng'okyakuba pulaani? Toyagala kuba for example tudde awo mu ddiiro akasana ne kajja nga edinisa ddene erituuka eno ne kakukubamu ati osobola kulaba TV. Kachova olina okuteekateeka mu pulaani yennyini n'omanya. Bayinza okuteeka eddinisa ne baliteeka wafu? Ne bateeka wafu ng'akasana kakuba direct mu nnyumba yo. Oba nga toyina nnyumba yonna eringa kofini, toyina w'olaba light, daylight, ate ng'oyagala daylight. Ennyumba teyina weyingiza kitangaala ekibwebwezi. So ng'ate kikulu nnyo. Kikulu nnyo. So Chovola olina okupulaaninga n'oyo omuntu agenda okuzimba ennyumba yo from the start. Ekitandikirwako okufaananya eddiiro lyange bwe liti kijja bakyazimba? Kijja bakyateekateeka pulaani ekirungi bw'oba oyagala ofuna ekintu ekirungi. Bwe baba bamaze okuteekateeka pulaani byonna biwedde ne bamaze n'okuzimba ebisenge, kiki ekiddako? Ekiddako kulongoosa nnyumba nga bw'olongoosa ennyumba eyo, n'oteekamu obuntu bw'oyagala nga bw'olaba kati wano tulina bu wallpaper obulungi. Abantu b'ennaku zino baagala nnyo okulaba internet, Netflix, twabateereddemu Netflix cables. Obwo obuntu obulowoozaako okusinziira ku lifestyle yo n'eya famire yo, n'obagamba kati njagala mukole we muti ne we muti. Osobola okuba nga owa pulaani yakola omulimu gwe bulungi, eddiiro lyo nerikufaako mu kumaliriza eno? Yes, kisoboka. Ki ekiyinza okutta eddiiro eryo? Oba tolikoledde pulaani design nga w'ogenda teekamu. Oyinza omala gagula ebintu n'ogamba mmaze gagula ebintu n'oteeka mu ddiiro ne lifa nga tomanyi w'ogenda teeka kino nakukiteeka wa, wekirina okubeera wennyini.
Nabo byetagamu obukugu obw'enjawulo. Yes, tubula abantu basomerera ebintu bye bayita interior designing. So kyandibadde kirungi bw'oba oyagala ekifaananyi ekifaanana bwe kiti n'ofuna omuntu eyabisoma nakugamba eno entebe giteeke wano. Nene entebe giteeke wano. Nakugamba kati weteeka wano entebe omuntu asobola okuyita wano. Wano tiweetaaga muntu kuyitawo. Wano akaweewo kayitawo bulungi. Ebyo byonna olina okufuna omukugu n'abikuyambako. Kati ng'ovudde ku ky'okugula ebintu ebitajjaayo kifaananyi ekyo. Biki ebirala ebiyinza okutta? Waliwo abagamba nti omusajja yazimba ennyumba naye akadiiro katono. Obutono bw'eddiiro buyinza okutta ennyo. Kisinziira. Kisinziira kati bwe ngamba obutono bw'eddiiro bwetera ennyumba. Obutono bwa ddiiro tono ng'olina ebitugambe tosobola kuteekamu 6x6 chairs. So mu byonna olina okumanya. Yes. Ebintu ebijja mu ddiiro lyo. Yes. N'omutindo gwabyo. Yes. Naye kati w'ofuna omukugu ayinza okuyamba kati waliwo abakugu abasoma maximization of space. Byonna bika byakusoma. W'osanga mbu eddiiro olaba entebe ng'esobola okufuuka ekitanda. Obwe aba mukugu yasoma maximization of space. Byawampamba. Eddiiro entebe efuuka ekitanda. Wasula watuula emisana. Nga China space y'enkola ya Bulaaya, kyovula kati abazimbi ab'ennaku zino batambula ne basoma ebintu ebiri e Bulaaya ne babireeta wano. Waliwo abagamba nti ennaku zino okukoppereza ate mukakkanya mwonoonye. Kisinziira ky'okoppye. Olumu kiba kirungi okukoppa. Kirungi okukoppa. Olumu kati nga olanga kano akantu ka double height ceiling. Double height ceiling ky'ekyokuba nti siri ngiyo mugimanyi eddaali nga baliteeka waggulu okusinga ku kya bulijjo. Abamu bagamba mu nyumba z'aboofoono nedda mulembe. Mulembe. Tolaka oteekamu ka chandelier, oteekamu kano ka reading light, n'olaba nga eddiiro siri erya bulijjo eno nkola ya Bulaaya. Kati ebyo byonna bidda ku ngeri gyo. Olwaleero mu katale kamayumba mu nsi yatu Uganda, tusinze kkoppa nsi ki? Naddala bwe kikutuuka ku ddiiro. Tuuka ku ddiiro tusinze kkoppa UK. Bungereza? Yes. Jukira be baatufuga. Era omutaddukira omutonja amanyi enkuba gyetu. Yes. Era n'abazimba n'abanoonyereza basinze nnyo okweyunira. Yes. Kati eno we tuli we tutudde nkola yaki? Era ya Bungereza? Eno nkola esinga kubeera y'abaddugavu ffe abannayuganda kubanga ffe abakola research. Ffe abakola research netutongereza. Abannayuganda baagala space. Abannayuganda obawa kye baagala. Baagala space, twababadde space gye baagala. Oba mukola amadiro manene kubanga bannayuganda batera okuba. Bangi tuli bantu ba famire. Onawo okitegeera. Ne famire ng'ewerako. Ku Christmas nga zino ennaku enkulu. N'oleeta famire n'abajjajja ne bava mu kyalo ne bajja ne balya naawe ennaku enkulu. So kino kiri mova Ugandan way naye lwakuba w'olaba decoration. Decoration nga w'onootunuulira dining twakoze European setup. So twayagadde okuinfusinga Europe, Turkey, US byonna ne tubiteeka mu nnyumba emu. Kwegamba mwayagadde walugemba na jabule. Teyegomba. Kati oyinza okubadde okolera Bulaaya ng'omanyidde embeera ze Bulaaya. N'ojja Uganda n'ogamba ki Uganda kibowa. Naye nedda kati tukubadde embeera ze Bulaaya mu Uganda. Twagala oyagala eggwanga lyo. Ozze ssente mu ggwanga lyo tuzimbe eggwanga lyaffe. Mu kifo ky'okwesiba eri kubanga eriyo kino musazeewo mukireete wano. Yes. Ate omuntu era asobola okwebuuza nti mu Uganda oba mu Africa kale katukitwali bwe tutyo ngera bwetugambye nti abaana famire zitera okuba engazimuuko omuntu akuumya atya obulungi bw'eddiiro nga bw'aba aliteeseteese naddala ku bantu abangi. Okuuma obulungi bw'eddiiro weetaaga mukozi anaakuyamba naye n'abaana bennyini be tuyina ewaka mubasomesa okwagala ebintu by'obaleetedde ewaka. Okibateekamu ne baagala ennyumba gye babeeramu ne babeera proud okubeera ewaka. Such that omwana n'owasanga ngu mwana munnaayonoona agamba no you're spoiling our home. Waliwo
mwe abachala abafa abawana. Diro lide kali tunudenu. Nokoma we nchanga yali chusi zana ali tunuzenu. Bikola ku mulembe gu. Gumulese gu. Oba entebe w'ogitaddewo eribeera paka Yesu lwalidda oba alidda ddi tetunnamanya naye. Kiba kirungi okukyusa mu design y'ennyumba. Kikkirizibwa. Kubanga with time tumanyiira ekifo kimu n'owulira ng'okyetamiddwa ky'ovola abantu bagenda ku vacation nga bakooye okubeera mu kifo ky'ekimu. So ne mu nyumba ewaka okyusaako like after like 10 years n'okyusaako ku design. Naye kati ffe nga we tunaakubanga eddiiro lino ogenda kukyusaamu ki mulina eddiiro we tulaba. Okyusaamu ki? Waliwo kubanga oli azimbye ali mulirye naye kankyuseemuko kano. Kikkirizibwa okukyusa ku style eyo buli omu alina personal style alina okukyusa nakola ka style kayagala. Naye tokyusa nnyo oyinza okikyusa. Era mangina kubuuza nti bwetutuuka ku bannaffe abagula ennyumba eziwedde aba alina ekyokusalawo ku langi ki eteekebwa mu ddiiro lye? Yes, asobola okusalawo langi ki eteekebwa mu ddiiro ye. Asobola okusalawo ngaakati nga staircase n'ogamba njagala staircase eri spiral. Osobola okusalawo kati nga mu condominium amateeka gakugamba osobola okusalawo munda mu nnyumba eyiyo. Naye wabweru w'ennyumba tosobola kukyusa. Kwogeza eddiiro lino lye tulimu liwedde buli kimu kiteereddwamu. Nange nzize nguze ndisiimye ndibaddemu emyaka 10-15 nga nandyagadde okukyusa buli kimu ekiri mu ddiiro. Olwawo nga structure yo sigikuteeko. Nkoze ntya? Osobola okwogera ne kakuguwa interior designer wo bw'oba olina oba osobola okwogera ne mukyala. Ennaku zino abakyala bamanyi ebintu bisoma ku internet. Mwafuka ba engineer ba? Ba engineer, internet yatujjira. Bangamba n'ebyemufumba ennaku zino bamanyi bisoma ku internet. N'ebiyamba omusajja n'omukyusizaako kamera. Kati ne wano osobola okukyusa ennyumba n'obiraba. Actually kati kyendaba ku internet batandika okusiiga ennyumba like nga mu holiday season. N'okwata famire yo n'ogula ekebe ya langi n'ogamba abeewaka abaana muli waka temulina kyemukola musiige langi. Ne banyumirwa nga basiiga ne babeera part of the project. Ate kibayamba ng'abaana bafunamu spirit ey'okwagala okukola. So ekiyamba in the long run. Ogolaba ng'akantu akatono naye kiba kirungi n'oinvolvinga famire yo. Omuntu ng'ateeseteese eddiiro lye bulungi mu nnyo ku langi eri ku bisenge olwo kye tuyita renovation oba okuddamu okugiddaabiriza olowooza kiyinza kutwala bbanga ki ennyumba okusobola okubanja renovation? Kati ennyumba okubanja renovation kisinziira ku kuzimba. Enzimba? Enzimba. Yazimbye quality. Omubereberye eyasooka okuzimba? Eyasooka okuzimba. Kati waliwo omuntu w'abazimba n'abba seminti n'abba omusenyu. Ogenda okusanga emyaka ebiri, emyaka esatu ennyumba ki seminti evaayo. Etandise okugagambuka? Kigambo ekyo ki. Ate omuntu nga yabikola nga yakozesa abakugu nga bwe tuzze tukubiriza abantu bafe okukozesa abakugu mu mirimu gino n'akozesa abakugu buli kimu nga kiri bulungi ennyumba eza kutwalira bbanga ki? Myaka 10 n'okweyongerayo waggulu nga tokoze renovation ya painting biki ebyo. Bwe kituuka ku mataala mu nnyumba eddiiro nga tunayogera ku nnyumba yonna naye eddiiro amataala gano omuntu agalonza atya naddala singa kyawukana ku kikyo wano omuntu agenda kujja ng'ettaala weeri omuntu akoze atya choice y'amataala gano okusobola okuba nti ta competing na light y'ebweru ate nga naye afuna beauty? Amataala kati agaliko osooka n'olaba ku mataala agali ku mulembe. Kati for right now tuyina amataala ga LED lights ge gali ku mulembe naye just si mulembe kubanga gayamba amaaso obutoononeka. Tegakuwa that sharp, that brightness that spells your eyes. Okay. So osooka n'olaba the lights nga osooka n'ojja n'omukugu n'omugamba njagala wano ettaala nena wano njagala w'ettaala. Waliwo n'amataala wegasukka ate wegasukka ate towerangako omuntu ng'agambye ali mu mataala negamurazi omutwe.
So oyino kusoka noja nomukugu nakugamba kwango inzo chisusa ne chiku affecting in the long run. Nari walo nokola te kito nini? Yes. Nobelanga bakasero kwa odiga maso okulaba. Wanzi. Katola ngeno apartment. Bwojira babulunji amatala batademu bulunji gamala naye bakoze iyo account wakenjawulo. Ne batekawo footlights. Footlights we butalo obuli awo wansi ku bali bali. Omuntu abacha yagala matala gali bright nyonge ekiro asobola teka only the footlight nga kamala okulaba wagenda okulinya. Kachebe bina bijira ku interior designer wo plan chija ina erigwe ng'omuntu alaba mu style chijo wetaga. Wansi ndabe nnaku zino floor waliwo enkolera enjawulo okuva ku mulembe gw'abajjajjaffe abaazimbanga n'amalawo obusa olwaleero bazze batamula ne bateekako seminti tebayita kaniiru ebyo ne bavaayo ne bajjamu tiles mu tiles naye bajja baseeseetuka abamu kati bateekamu woodu nsinziira ku ki okukola ekyawansi kiina bwe kyaffectinga ate ebigenda waggulu kiina bwe kyaffectinga obulungi butandikira wansi nga tonnakola bya waggulu yes soka okola ekyawansi ekyawansi kikuwa ekyawaggulu yes katwalaba nga tiles bw'ozikola nga zimachinga n'ebisenge n'ebyoteekamu mu nnyumba bijja kumachingira kati bijja kumachinga ku bisenge bibeera process naye kati nga tiles abantu abateekamu wood ennaku zino wood are trending naye ekizibu kya wood maintenance otyo bizibu kyawo anti kati oyinza ofuna omukozi ewaka ng'asiimula ewa amazzi mangi eyo wood ayonooneka avunda avunda naye kyovola kati nga abantu kati abatandika okukola baagala finishing ya wood omuntu afuna tiles nga zino ezirina finishing ya wood Nenga tiles. Tiles, nenga zina wood finish. Ziri easy to maintain. Yo ati ofune ekirungi ky'oyagala mu wood. Na finishing nga wojiraba. Nenga eno tiles, it's easy to maintain. Ndaba ne ku bisenge naku zino musese tuse nnyo ku kifo ky'okuteeka ko langi noma alaba kiki. Naku zino mwine enkola endala. Wallpaper. Bulungi, twagala tubaawo ekintu ekyo nga nawe bw'okyaza abantu ewaka. Basigala bagamba mwana wange okuteeka ko wallpaper okuva ku eri enkola enkadde zo nezibaddewo wallpaper okumuteeka ko just abamu basooka ne basiiga abamu tebamala tebasooka kusiiga naye nga wallpaper just ebeera test the preference y'omuntu obuwangazi kati nga wallpaper zetukozesa ffe zisobola okuwangala for over 6 years and above. Zino zili mate, the mate wallpapers. Abamu baina zino zili silky. Silky zononeka mangu. Fiona, era waliwo omuntu ayinza okwebuuza nti ennyumba yange nkoze ntya oba ntandikadde girowoozaako kuba nti ejja funa empewo egimala mu ddiiro omuntu waliwo ennyumba gyogendamu n'oba nga agenze wansi w'ennyanja nate ne wabaawo gyogendamu mulinga agenze mu ttanuulu empewo eno ngiyingiza ntya mu ddiiro neba nga ya kigere ekimala kati nga kino okitandikira ku nteekateeka ya pulaani y'ennyumba oyo pulaani ag'ogenda okubeera naye architect waaba kuba pulaani y'ennyumba wajja mu kitundu n'asoma empewo eyitawo etya mu kitundu n'alaba sunset ne sunrise awe mukolera pulaani y'empewo y'ennyumba naye kati mu nzimba empya eyedda twateekangamu obumooli bukyaliyo abamu abakyazimba enzimba enkola yedda bakozesa obumooli naye kati mu nzimba y'ennaku zino obumooli bugenda buvaamu kati obumooli oyo buba obuvaamu enfuufu eva ebweru eba tekyayingira mu nnyumba abamu bakozesa ndaba luvaazi kati mu madinisa gennyini ge bazimba balina okuwa ennyumba amadinisa nga galeetamu fresh air ate nga gakkiriza n'omuntu okufuna daylight. Light si akasana akeebweru n'ekyo kikulu nnyo naye ekyo kyonna enjawulo wakati w'omusana okuyingira mu nnyumba n'ekitangaala kati ekitangaala we kiyingira mu nnyumba ennyumba eyokya ebeera heated inside
Naye woyingiza only daylight kati ebyo byonna bijja ku ntandika ya planning n'ebintu by'okozesa mu kuzimba. Amadinisa otaddemu kika kiga amadinisa mu nnyumba. Naye n'ekimuluka kyange kigatte bakitemyemu ebbaati awo ne bazikolera. Ebitebikola. Oba otomedde nnyo. Banywanyi, emirembe gyegyo bazze bagigoba n'ogoba aguvaamu dda. Fiona Mugara gwe mbadde nayo olunaku olwaleero mu pulogulaamu yo Zimba nga tunnyonnyoka ku bulungi bw'eddiiro. Munnange tova eri n'otandika kulowooza ddiiro bwe linaafaanana. Kiva eri wansi ku pulaani. Ojja kujja omenya ebisenge nga ozuukuse buyise. Anti nga bagamba nti weetaagawo eddinisa okusobola okufuna ekitangaala munda, gwe nno nga wazimbawo. Olaba omenya ekisenge, kozesa abakugu. Osobola okuteekateeka ennyumba ey'ekirooto kyo. Nze omulangira wa Lugembe Joseph Atte nkugamba nti Housing Finance Bank bannanga banteekamu ensimbi ate nga banka yaffe ya Bannayuganda banka yaffe ya kuno. Terina magoba gye gatwala, tegenda kubba ssente, erwanirira kimu kulaba nti naawe obeera bulungi. Oli wa bodaboda, otunda nnyaanya mu katale, oli waawa, omulimu gwonna gw'okola gwe kasitoba ng'osobola okulaga ennyingiza, genda mukolagane otuukirize ekirooto kyo, gula wa akawunti osobola ddala okufuna ensimbi n'otuukiriza ekirooto kyo. Bw'oba otandise okuzimba n'otuuka ku ssa ery'okusiiga langi, Legal paint weri nnyo era ekugamba nti esobola watu okujjirayo ekirooto ky'ennyumba yeeyo. Osobola okuzimba ennyumba n'oteekako obuyanja awo. N'ogamba bannange nazimba kkomera, weesige legal paint osobola okubanga naawe onyumirwa ekyo ky'ozimbye. Ate tukwatagane olundi, nze omulangira wa Lugembe Joseph Atte.